Kibaniza mwe n'abatula ku MC Uncle Bin kyemukola kyamannyo subscribinga likinga o commentinge amanya na edobozo attacking fad Uncle Bin asibone mukeza keza wakezo kero gendo kwa kibo cyo simana tumbuto vizombo salongo incredible never challengeable the expendable 2023 mana Zambia kiganda kasebwembe kalamba wetera no bangadde emisozi totu kwa kamsa kasozi kasegonja akabwaita akasenyama nojja buziwera nokirira nolite wa mugenzi kamanyo mukona nodda ngadda mukina tire embizi nawo totuka wamampisula leke tina mujeke gotwa bizolume nga 18 December oyambuke antuke mami kakumba subula amalibe yaggwamu yalwala obulwadde bw'ensawo buleke tujja bitwalayo yalwala obulwadde bw'ensawo kati ffe tumulabirira tuli eno mu kyalo ewa mama Nakalega ewa mugenzi kamanyi ewa mugenzi kamanyi bwe nava wano nga tutambuddemu ffenna ku mukutu gwaffe abantu ne basalawo nga bakwagadde taata omulungi ne bagamba you are so beautiful so much as you can omanyi n'oluzungu so what oba nabitegeera nange simanyi bwento bwenkyogedde oba kikyamu oba kituufu ogambye otya so much as you can enviiri ate wazitaddewa era bwenti nga nyefaana kwandi mukyalo omukulu kati akuliridde emyaka saasola nviiri ezo ez'abavubuka nakusala myaka z'abakadde nyina kusala myaka lindako wasaze enviiri osala emyaka nsala emyaka mbeere bwenti nga bwe nyina okufaanana ng'ofa ki mu bukulu bwange nga wentu kuba tokyafumbirwa tokyalimu mbaga kati emyaka osala gya bwereere kakati bwanti bwensala buno bwenti kiba kyekyokke syasobola kusiba kawiivu mbere nga nsobola okusikiriza abali nyina kubeera bwenti nyina okufaanana bwenti nga bwendi taata omulungi Nakalega omemba bangambye oli mulokole nagezaakoko nasooka neŋŋendayokko nengwa emirundi ng'ebiri nga nyina era ekinsula naye mala nenzirayo kyekibali kisinga okusuula kisinga okunsuula siri mwezi nti ndi mwenzi ekyo si kikumanyiiko ngayo pulobulemu ebadde ŋŋaana okumaliriza kye nagendamu singa pulobulemu ki nawe kimanyi naawe naye kati nateeredde nja kutereerera ddala ekyomwenge n'enviiri nenzigirako ddala ate enviiri zino obuziba kyoga abalokole tebaana nviiri abamu bagaana mugundi ya musitiimu yabwe batera okugaana okubeera n'enviiri abalokole ng'otoyinza kubeera bw'oti ng'ate wakadde ayinze nedda era bw'obusala toyinza kubeera ng'oli shabbe wafunye omuntu nedda taata omulungi tulete wano wafunye omuntu Nakalega sirina era mbeera bwenti mbeera wakawa lugambo kyo wabbaawo mbeera waka wano ewa taata wange nze nasigala wakano nga taata wange afudde ne maama wange bwakuuma ebijja nze nkuuma awaka baaba kyokka Nakalega sooka ompe ku lugambo luli eno palisi modo palisi modo tumukoye lwe lugambo lwokka oluli eno lwe nnyina sina kirala ani asinga onnywa kuno abo tebaliiko bagenzi baggwako sibamanyi baggwako baalokoka gwasigadde baalokoka ffenna twalokoka tokyanywa mwenge Nakalega tokyanywa mwenge tetukyanywa sikyanywa nkyogera mwalaala ati ng'olwedde kweguli ku mutwe okakasa tindiddwankwa sinagukombanako wadde nettondo obwedda ndi mu nnimiro Nakalega kandabe enjala gwe wasize n'enjala limye eddi nyina kubeera nga ndiddate gwaliddate gw'oyagala nti yalimye nnyo olwayo olwassande oŋambye oti nti abatamivu balina okuba nga baddugala munalabo balina kuba bayonjo basobola okuba nga kitegeeza mu abatamivu mulina kuba bayonjo nze nejjemu siri mutamiivu nga bw'okibala Nakalega olimba maama wange Nakalega naye kati oba maama wange oba kikubanga oli maama oli mwana ate era matata kabambira muyita taata kyokka ate mugandawo yawasa mwannyinazi kibombo omuyita otya baaba nze muzaala kibombo wange watata kabambira anti kakati mugandawo Saamu yali Saamu Saamu ka 10 ono yafa yabeeranga waggulu we mugenzi mukasa ali mukoddomi wo yawasa ewamu n'awasa Nakawooya Margaret netumusasula embaga yampeta oyo mukyala waffe sooka ojje nkuwa ekiddako kati ate oli bw'aba yafa ng'ono akyaliwo ani aliwo gwaliwo Nakawooya anti gundi yafa bbaawe anti abaana baggwa bonna nga balina abakyala baabwe ani
Mwanje simanyi wano wafa waliwo Ssekajja bonna bawasa. Ssekajja muleke tomwogerako. Yandetedde ebizibu. Toyogera ku linnya eryo mutabani wa muyampaabidde. Tebalina bizibu bateredde. Badde bamanyi nti oba bintwala wala nnyo bajja kujalo bantu lugunye. Ate wakoze eki? Twalenga Betty Namboze bakireke mbwe bamenye omugongo ne bamukuba empiso. Omumanyi eno naye atuukayo. Wajogana sibitegeera. Osoma amawulire. Kakati Nakalega tubaddeeyo waliwo TV eyagala okuwa omulimu. Taata omulungi. Naye simanyi oba onoosobola ku mwenge gw'onoosobola. Gondi nja kusobola ndi mukyala muyonjo ate ndi muyivu. Ekyobuyonjo nkimanyi oli muyonjo. Era nja kusobola obbikola. Oli muyivu? Ndi muyivu singa oba ompadde omuliro era nja kusobola okumanya okuwandika bulungi sinaziba amaaso taata omulungi. Shandu tegera nnyo. Kati weerezaamu kwata omuzindaalo kuba kati wano oba ku interview. Mpeereza ani oba. Obulamu ki gy'osinga okunyumirwa gy'oyinza okukola? Sigendamu ebinnya ebya leediyo gwe byonga goyina bimpa. Kati ng'okola ku TV oweereza ku bakyala oli Step Queen bakuba obuyimba ozinyemu obatumidde obabuuzaako. Sitera bizi n'ebyo sibimanyi by'oŋŋamba. Weereza ki? Kibana abampadde nja kuba nkitegeera nga kiyingidde kale somesa ku bakyala obutazaala obutamira nnyo mpegeza kizaala. Kale ekibandooza mu family planning ebyo nja kusobola obbikolako ng'abakyala. Ku TV kuba TV yasazeewo obuli bwe gukuwe naye simanyi oba wakaba nakkiriza. Bajja kukkiriza obulungi ennyo kuba ndi mukyala musawo omutendeke obulungi nga ndi VHT atwala ekitundu kino kyonna. Lindako ekigambo ekyo nno twakikubaganyizaako ebirowoozo ne bansinga wamma oli VHT atwala omuluka guno gwonna nga ndiwo musawo wa byabulamu village public kiddemu Nakalega olimba olati tolina musawo badde weesiba ku bintu mbuuza olaka onywedde village elephant team bwe kibeera bwekyo bwe kiggwayo village elephant team mba nkitegeera nawe olakwombuzabuza nawe noŋŋamba ebigambo bingi kumukumu naye mba nkitegeera nti village elephant team. Kati okola naani bana tiimu eba nnene kati lwaki tonyingizayo nze owuwo tiimu eyo eba nnene kuba bwe tuba tukansolinga abantu tubako n'abasigire bwe tukola nabo ng'abawala n'abavubuka kebwe tutambuza ekintu ekyo taata omulungi. Sente ezo nakusindikira baazikuwa? Sifunanga wadde omunwe gw'ennusu. Naye walaba nga tusindika sente ku ssimu. Sibirabanga naako era tebituuka. Nakalega nedda twayimirira wali enamba gwe wagimpa ne tumusindikira mukulu. Y'omukulu ezo sente zaatuuka mbadde nga tubayongerayo akasente akalala. Endala nzaazireese. Okay taata omulungi. Endala bazimpadde abantu ku TikTok ne ku YouTube channel yaffe. Bagambye Nakalega atannanywamu ng'ate kuleeti ye mumala ne basonda sente nga bwe bazisonze. Gwagenda ogamba nti kompeeko nga neyanza taata omulungi. Naye ate kati walokoka kati wate omwengo bonya gwaki. Nedda akantu ako ngenda kugulamu ka sukaali. Sukaali bamukuweereza. Nyina ebitabo by'abaana nyinawo mmebe wange omutaasoma. Talina taata we. Taata we yafa munnange. Totta baami. Nkugamba ebigambo bino talina kitaawe taata we yafa. Nedda abakyala mulina omuze omwami bwe batalabirira mwana ng'omutta. Oyo yafa. Era abeera yafa. Atya. Kati omusajja atalina waaka tankyasobola kuyamba. Guno bana nazaala omwana egindi ne katoyi wadde akatabo wadde kaseeti k'ebita oyo aba yafa. Ffe tuli bakyala abeesobola okwekulaakulanya ne tuwalira abaana nga tusabiriza kati kitongole ng'ekyo bwe kyasobola otuyamba kitulukira ku baana be tulina abakyali abato. Oyinayo kamebo kamu kokka. Nina mebo namuyiga asoma wali Kalamba Modern ew'abakulu Mpagi. Ate bw'ava wagenda Kalamba Hiru ewa Semiyingo. Ewa Semiyingo Richard. Nakalega. Wangi taata omulungi. Nkwagala nnyo oli mukazi munyumya. Go baddongozaabuza byogera omanyi oyogerera kumukumu n'ogenda ontiizinga. Oli maama wange ate ludanga ndi mukoddomiwo. Anti mwannyoko yawasa mwannyinaze. Bulungi byonna ne tubireeta ate wampeta. Mwabisa tobitulangira. Ate wadde twamalaga twala nga tuwalula. Omukyalo twamuwasanga wampeta Nakawooya Margaret. Mazima. Tusasulira ddala ntwaba byonna byalagirwa. Then. Akati tubadde pulaani. Taata omulungi. Abantu badde baga kati alwakuba kati kasene koko embadde ndese
waliwo abadde basindise nti yagaya atamira akakuleti ne mbagana nedda twagala mulokole abeere mulokole ate nawe nonga nti oli mulokole nenviri nabusalidde osanyusiza nnyo okusanga nga oli mulokole bagamba byonna bane babijjeko nterere byonna bibadde bintawanya mbiriza ekibadde ekimu ku byo tomanya nga tewazidayinze ogoba nvi nedda nabeera bwentyo tolina kubadda obudde bwonna nabwe nga tobwojoza osogiteka ne bugamba batekeko kaddayi nga tebere ng'enyirira sina kubeera nti olwokuba nalokose saagala taata mukwana emyaka gye ntuuseemu ni mukyala mukulu emyaka 5 mu egyo naye mune tegikulabika nakula ndiegyo emyaka gyange sobola ate empisa ese ku kyalo kuno ne bagamba okyavuma navumyani sirakuyomba mpozi nga kibaawo nnyo ekizibu kale bwe mba njogera lwakuba nti bwe mba njogera njatika ne bagamba nti nyombye oba nvumye n'oluusi mba mbuulira ne nga nti owaayo kyokoze naye eddoboozi yange lyabe kali ebbi naye nga siwe ntera okukozesa bwento ne weebale kwekuuma weebale kunyirira n'okubeerawo bwento ng'era omusawo mwana tutokuza ate mwe nakutwala mukama nja kuteekako zino enjala empaavu ez'abasire queen sijja bisobola eyo tugende ddi e Kampala waliwo abakwetaaga e Kampala teekwa oba kiki ngenda kujja mu kyalo tugende e Kampala mubalokole gyogenda okuntwala ate yo teri balokole baga balokole bali enowokka ate amaka gange ngalekera gano gataatawo nyina ewange ddala tolina ate ng'okuuma wano omuntu alina ewaku nkuuma waka wano nga ntambuza ne nyina ewange wensula ewano obeerawo misana ate ewo nakuuma yaani twaba kyembadde nkubuuza ewo tewali akuuma yanti kati waleke eyo tugende e Kampala nzigalewo oggalawo kijja kusoboka kuba abazzukulu baabo weebali naye totuuka e Kampala n'onywa beera mulokolesa embira wano bw'otuuka e Kampala nkwegayidde ne bakusikiriza tonywa nga bw'ogaye nti olokose neera kweguli ku mutwe kweguli ondaba bulabi booti bwentera okufaana kuba twagenzekoyo ku mikolo gy'embaga tebagitugaana egy'okwanjula twavudde essaawa nga 7 nekuba nkedde kufumba kati emmere eriyo yafaaza egenda wali mugundi mu kyaki wedda byendiko ndooza gwe mulogo ndabako kale ate gwe omulokole ofumbira faaza mbadde nga nti yonna ddiini taata kati lwaki tewagenda mu bukatuliki oba yonna ddiini siri mukatuliki ndi mukyalo omukristaayo kati ndokokera mu bukristaayo ate sobola genda mu bakatuliki osabirawa Church of Uganda ya wali ekyamuyini wentera okusabira nero nga tugenze sigenza ntubadde n'emikolo gino abaana sobola balekera ebintu ebyo ate nga wano batwa yatuuse dda wali mu kyaki ate bano abamu baabo obuda basula emmere eyiyo bwedda tuli mu kufumba kati gwe amaaso gano gola agafaanana bwe gati naye nga byonna nsobola obbitegeka naye nga nkuwulira kweguli kuwunya pozi nga guludde ku limba sinaba nabbikomba kuba nakomyewo saawa zange era obwedda tuli mu kufumba kale waise ennaku mmeka wayisewo essaawa nga tonna kati ebyo osobola obbitegeka nga onywa omwenge n'obukola obuyonjo bwe butu gosobola obbitegekako wadde ntono nakale ganneka twalina wano nakyo omugenzi nakiyingi mukabukenya yali muyonjo yali ayambala akakoyeke omukyalo oyo yafa nze oyinza okungeza ku nakiyingi gwe ngeri asobola obbikola ebyo kalengera ebiri tabisobola kazi obwedda byendimu omulo gwonna twakomye twavudde ku mbaga ewalwabuki omwana ge yawasaayo nga byennyina okukola bye bwedda tuli mu kufumba mmere yiyo kati etambula egenda mu makyaki ani akusaani agenda okusasula tukolera mutima gwa mwoyo gwa naye kati kyendabye abatula ku MC Uncle Bin tetugenda kukwata mukyala Nakalega mwannyinaze maama wange ono mutwala Kampala ajja tusumbuwa nnyo ayinza okudduka mu nju n'agenda nasooka y'emiisa kisitaani ayinza omumukema engeri bwali musawo tukole eddwaliro kuno olaba otya tulikuwe omulamu sobera nga kyo kyemusazeewo osobola kuba mpisa bagambye nti sayingujjako wano wonna nze Nakalega okuba omuntu empisa n'ogifumba n'okuzaalisanzaali igwe ndooza tomumanyi yongera okunoonyereza naye omusawo aba takola byonna akuula amannyo tazaalisa kati tugendayo tuli bakyalo bava wano nga batutendese tugenda ne batutendeka ne tudda naye tebakulaba nti onyo okutendeka embeera nywedde nnyo olwo bwe mbeera mulimu mbeera nywedde era onywako akatambuze mulimu olimba taata omulungi kuba n'abaana abakola ebigezo bonna batuga ba yunivasite batera okukakombako obwolumu naye obeera omulabe ng'akola ebigezo tiyanywedde soko disembera wano tulaba bulungi tindako ekitegeeza emirimu otambula obulungi olina okuba nga oyisizaamu egaali olimba tonkonjera sobola kikola ekyo nga ndi ku mulimu nze nguwulira kati oba onimbira ki kati abali abatulaba tebakimanyi nti onywedde kati kibuulire nze omuntu nkugambye nti sinakombako so ojja kugundira nze tongamba bigambo tonkaka olabikanga nkaka
akati zine sente zo wali omuntu okkako omuntu kati sente ze bakuweereza zogula kabbi ogenda kukola otya njagulamu amatanganywe toyina nte banga waliwo omukyala angambye ali mu America yangambye mwe ekigenda okusiba mu kyalo mbu bisolo by'olunda era nnyina byennunda waligenda wali ku miguwa olabe bakuwadde emitwalo gigino 10 taata neyanzizza bakuwadde 7 nabadde ndeeta 7 naye waliwo omuntu omu yakulayo ku TikTok nampa emitwalo 27 ebiri yasindise 3 nenjijjako ne kusigalako 2 kanana kati nze nkubanja 2 ne giba 9 kanana 2 3 4 6 8 10 nakalega abantu bakwagala era zino sente bangambye nzikole ki nzikole tozinywa era nnunda ne katomponyeza ngenda kugula migwa ebisolo biri wali emigwa nema nesene gwe ngoina budget nyingi bano baana kati wano kulunda wano kugula biki ekyabaana nkyogerera bwenti ebino ebitandiza abaana be badde era basoma kituufu naye nga nnyina okulunda nyongeremu byennunda osinga kulunda ki nsinga kulunda mbizi nankoko ate embizi ngaafumbirwa tata wange bannange ekyo ekyokuba nti tulunda ewe omusajja navayo n'abaana agenda esigala nga ntoba ng'embizi zisobola okwanguya sente zisobola okuweerera abaana n'abazzukulu olina embizi meka nyinawo embizi 5 lafule nziyinira weeziri kati ngulako kyacu nemmere esobola zitambuza amagulu myezi nga 6 nesobola okuba nti nfulumya embizi tata wange agibudala navaayo byannema taata nkolera abaana bange kubeera bulungi njagala future okyanoonya future kinnakalega ey'abaana okuba obulungi ebeera future mbadde manyi ggwe nti gwe tewakyali akutwala olyawo kikajjo nakalega siwankubadde nakalegoakirabayo daba future y'omwana oli naye ozaala pulinti ondabye P6 kalamba modern ozaala pulinti olabika bubi baga ku mugongo future ayina baga ku mugongo kasawe kanonga agenda kusomera tatu abitwalya mu kaveera ndi mukanya ni mukyala owani abitaba bitwalya mu kaveera nabo twalya bitaba mu kaveera tekibanga nawo byonna nsobola bikola baga kumushi ku mugongo sweater uniform buli kimu kyonna nsobola okikola ne batamanja ne ripoti ne zituuka wano ewaka nga zonna zirumbi asasula mmeka ku kamba modern mpala fule emitwalo giri 15 badde manyi owakakadde mpa 15 nga tukuli lanchi ya mitwalo 8 nkati nga lanchi aliya yakyokuvaali kalamba modern okujja wano ate wano lanchi y'abakulu mpaji wano ekalamba kalamba modern ate olya ebijanjalo n'akawunga gye emitwalo 8 atugamba ate bw'olya akawunga kokka oyinza okalya kokka gwe n'okatekako omunyo aveedo nenva mu konteyina ye eri nafu tesobola taata ekyo kikola tusasula nenva mulyambi tulya doodo era gwe tunoga wali aliko n'obuga nga lwaki otta ku bisolo byo by'olunda n'owutako ate bwe naba nkola ekyo olomba nekulaakulanya kati nkwate buli lunaku ng'osala okunga ogenda obaga ng'owe abaana nedda ojja gikalirira sijja bisobola ebyo byannema taata omulungi sooka obuuze ku mikwano gy'abakulaba abawagizi bose mbeera wano babuuzeeko naaka abakulaba ku mukutu gwe bonna bakulaba bataata mwenna bataata ne bamaama abalungi nnyo okubanga kuleti yonna ogimalawo gwe omukadde sigamako nti wagamba mu kakuleti okanywa nakugamba bwe nti okujjako nga weerabira wambuuza ega nti ntera ogunywako n'olumu nkoma gwa nnusu 10 lumu kyekyo kyenayogera kati okuli ku mutwe gwa luku ekisinga okunuma nakalega kunnimba osanze ngudde mu kkubo nga ngenda nnyenjeera osanze nzirugala nti omukatamivu wuyo anywedde omuka talina byasobola kukola osanze ndiddate mukade yange eno gyenyambadde ng'erimu amasanda anti wako omwenge onywa gwa bbeyi tegukukkiriza kugwa ku kkubo naye era gwe bikombooti byonywa mikwano gyange abalungi bonna bampuliriza abakyala n'abaami bane neeyanza nnyo neeyanzeege mine musobodde otukolera okudulukira mbuyambi buno bonna bwe tulimu si buyambi bano bakuwadde kwagala munyumya ne mukutwagala mu kunyumya kwaffe kwonna taata abalungi n'abaami n'abakyala oba n'abavubuka nga mwebale mu luzungu kati ekyo gwe yasoma wambye ku kyalo oli ki ojja kunjuliza nnyo naawe ebiwanvu ojja kumpabya ate ng'owaba otya kati oluzungu waba ndeka bwe mba neebalizaawo wagenda otya mu busawo gwatamanyi wadde mbisobola babuuze mu luzungu oba bigambo mbikuwe kale gwe yogera nga nze bwenkuddamu taata omulungi nti abantu bange abalungi mu luzungu our beautiful people
No, they don't tease me. Hi, beautiful people. I like you. I like you. Thank you very much. Thank you very much for our money. for our money. I'm going to to drink. Dito, no, katono. no, Allah. No, Allah. Si yakunywa taata. Anti era nnyo kati guno omutwalo nnyo yake nnako 10. Sisobola. Naye nga walokose. Taata omulungi. Soko mulire ku bantu ekigambo. Ekya Mukama. Oba nkyogere ntya ng'ate. Nga bwe kiri mu Bayibuli. Nga bwe kyawandiikibwa. Kyogere nga bwe kyawandiikibwa. Mu Bayibuli nga baayogera nti oba okyatula otyo oba mukwatulako kale nayatula nenzikiriza. Kyekigambo ky'obabuulira ekyo. Bonna bagenda. Pastor Nakalega. Wanjiseba omulungi. Pastor omulungi kale kasabira ku bantu bo. Basabireko nga omulokole. Ngera nzemba wessaala eyo. Nabalina ogyetegerya buli muntu alina okwesalira waali. Basabira bali ku mwenge baguveeko mwenge mubi. Mwenge mubi. Mu byonna omuntu anywa omwenge asalako enviiri abeera awo omuntu asalako. Akola ki? Awonkyamizza. Anywa omwenge abanga alekako enviiri. Alokosa asala enviiri. Kati wadde oŋŋamba njogere ntyo oba mbagambe ntya? Basabire. Ne bonna balokoke badde mu linnya erya Yesu. Naye lokokera ddala Nakalega leka kuteekayo kigere kimu. Wagusuzeemu ate onnimba. Ate nkulimba nze mbeera waka byonna bye nkuluubiraba. Kati tugenda kukola bwe tuti. Taata omulungi. Bino byaffe babiri. Ngenda kukufunirayo esajja eggagga likujje wano ku kyalo. Likutwala e Kampala oba e Dubai. Tojja bisobola? Ate nalokoka ate njagala basa. Ate omulokole tafumbirwa. Oya kudde yanti kati Yesu akuzizza bujjoli akubye kalipeya tulaba mbomema. Tebaba na basajja nti abalokole. Sikyabasobola nnakula. Abalokole tebana baki? Tebaba na basajja. Kyaki kyejo osabira mwetaba tebagatta. Bagatta. Oba osabira walala. Naye oba osabira walala. Oba oli sisita nga tetumanyi. Nze mmanyi bw'olokoka byonna oba olokose. Ati bwe watolina musajja ng'osamukampa omusajja. Nja kubeerawo mu mbeera ennungi nkuuma abaana bange mu mbeera ennungi nga nnoonya ekikwe nga abaana bange n'omuto oli asoma asobola okumaliza kuba n'omu yatikkirwa kati kanyaga n'oyo omuto oyo. Wakoma kibiira nki Nakalega. Amasinya mukaaga n'osomesa omutendeke grade 2 teacher. Ne kati ekituufu oli ki? Oli musawo, oli teacher grade. Byonna mbiyingira mu certificate ziwali ewa taata mu ddiiro. Wasomesezaako? Obulungi ennyo. Wasomesaawa? Kawungira primary school. Nakalega asomeseko Kawungira saakulabayo. Ng'asomerayo. Buuza bonna. Kati ki ekyakujja okusentezeza peno? Musajja kwega yanfera kale. Atya. Taata wamwe kamabira nancankanya nga bumanyere byabawala. Wali muwala obudobo? Nali muwala muto. Oyaka. Nambuzaabuza. Oli mweru nga manyi weeyerusa. Era nakula ndi mweru bwenti. Naye ngenda ekizigo akwatangamukko. Tewakwatamu. Wano bonna bwe baba ali bonna abazu katoli wa Kibombo tobalaba. Mweru. Bonna beeru wano future njeru kakali kamebo babo. Naye twenkanamu ku buwanvu. Twenkanamu ku buwanvu. Omukyala muwanvu. Kakati ssebo. Njogera ebisembayo mbiwulire musana. Bawe ebisembayo. Nga nze mbawa. Aba radio. Aba TV aba mukutugwafu wa Emisanko Bin. Bane neyanza nnyo neyanzeege. Era musobodde otudduukirira. Ate okutuwa ku ssanyu lyammwe. Mu ssanyu lyammwe mbwagazi bwammwe. Nange nebaza akazituusizza. Ne mukulembeze ono gwe mwatuwa bannange. Ne banne bonna baakolagana nabo. Mugenda kunonda ku bwemupi. Sibyagala. Simanyi obojja bw'onooboze taata tukwagala saagala. Ne bala tebakoze. Mwe mujje bannaye tujja kubawa bululu. Bali tebakoleddeeko ddala. Byagala bakolere ki? Sente za Paris Modo zabuleza. Nawe olina nnyo omulugu gwe gwa sente za Paris Modo zikufukira Paris Modo. Olinga ze wabawola. Anti era batunyaga baatubba ne batubuzaabuza. Nawe wabba sente za COVID. Sikwatanga na bali takamwa ka COVID mu mwaka banga bakulireko. Konna baatuwanga bakalwaniranga awo tebaatu abafa bakuba omulanga. Tolima. Kana kabeza nakata. Ng'omusego gonna kutwera abo tufana tugenda nakufenja legenda kututta. Gwanyirira botana n'embizi. Tetunacho tulunda era tulina okulunda tuga nezaafu era omuzira. Atwa ku mukutu gwaffe ogenda ko ewa Salongo Lukwata aberenga omunyonyola ku bizibu byo asangibwa mukono namba z'essimu zeze ziri awo ayina ebizibu ebyenjawulo mukubireko ajja kuba akunyonyola
ombunyibuliremu kyatasobola tajja kikola ajja kusindika wasobola kikola gwaite bamusomozebwa okwenjawulo obufumbo musajja wamukyawa nga Nakalega yakyabuze ensonga ezo bakabambira njagala mulala kali wanji alimbo ate yakubako ekyasi taata wange yakubako ate waffe nabo yabalekayo dda wabakolako wama atulaba subscribinga likinga sharinga tuliene wa muwala wa Kamanyi Nakalega Florence ekona lye lino lyembagamba libalage nassa ekona lye lyembagamba erigende wa mami Kakumba boss asubula amaliba eyaggwamu sikekyo akyali mwate aje mulonje muzibu yaggwamu kusere tasyali oye taata omulungi beba batuleze ne batukuza akyaliko mulungi nnyo akyamalako ntumira kumanyiraze Godfrey Sekajjo onja muzemu agenda okundetera ebizibu bannange sisiinako bujulizi sikiinako bwenkanya atumira abantu be nze sibamanyi omumazi tumira mwanyiraze Benoni omusika wa wana awaka maka ga Muzeeyi Kamanyi ntumira musisi wange Nakiganda Mere Naluyijja mukyala Kitosi bannange mbatumidde nnyo yewe nakasiri onkwogera Mama Kaju ani tumira Mama Kajubi ekirekawo kireka kyawa ekireka ekyekampala Mama Kajubi oyina n'omuntu w'ekampala wangi baby awo jasule wa Mama Kajubi oyo sisi wange omulungi ennyo Mama Kajubi nkutumidde nnyo mukwano ate mama Nakajiri yani simumanyi Nakajiri yomanyi simumanyi Bewe komenta wange Benoni Segonja omulungi awo wansi awo emmanga wali wa Segonja taata wange omulungi oyo twambukiranga tujja mukata wama bafaanagamu ne Muzeeyi gumu n'omwana wange Kibombo Faruku nti akapiira nno munange ng'okakubye bubi bakubye neggula amagulu Faruku Kibombo akapiira kasambe bulungi mwana wange tebakumenyera eyo kutumidde nnyo Faruku baby sokojja asembayo wuno obadde omwerabidde asembayo yani Kibombo asambirawa asambira wano Kasimwemba ina timu zasambiramu mukidandali eyo gye batira embizo ne Faruku munnanga akapiira kamulemye omwana wange oba si kitone nekisolo omusuubuze mmwanyi taata omulungi taata fwate mwanya asuubule bulungi nnyo tubira banandete ebizibu tumira n'omwami omwami wange mutumireko omwami wange kizazedde Kiganda yoyo gwentumira taata Lobu timutumira ye mwami sokoje omutumidde omwana gwe buy 5 soko buy 5 akasente n'omuwaako kati taata Lobu gwentumidde taata Lobu mu Kiganda nti mukyala wo Nakalega akutumidde nnyo ye bbaawo kyokka Nakalega bannayo tubasiibudde musibe bulungi mulayikinga musubscribinga balaga okulangako naffe namba esimu 0750 90 okoneyanga kuoyo oddadde nkonerako kusiika Godfrey gwe nkonako ne mugambo eri 075 bito gimanyi bane wagikwata kusha nibwe tulina simu njiyina awo naye embuzi abo bagibba kati layini eyo ngiteeka eri ewooli yagikonekitinga baleme gikubako era naanabo bambuzaabuza taata neyanziza nnyo omulungi webale kujja tulabako mama otomutumiddeko ng'ofukamidde maama wange omulungi kimala bannaye kamuswe bulungi aliawo kalamba Nansalo Joani maama wange omulungi Nansalo Joani ekalamba awo ku botiiki naye mutumidde nnyo mukadde oyo Solo megayigwawo leero luno nfudde situuta nantaba oba aliko oludaani anaamugamba abaana bange bali abalungi byonna mbimaliriza bannange nkooye abekasanda bonna mbasiibudde mwannyinaze Benoni yatusikira wakawana ewa Muzeeyi Kamanyi tunda bintu Nakalega tetujja kutunda aliwo ajja ayina ebikazi byeyo mukinani gwe tobimanyi batukwata nawe musula bulungi mama mweraba